Oluvannyuma lw'okuwummulamu ennaku bbiri, empaka z'amasaza ga Buganda zigenda kuddamu okuzannyibwa olunaku olw'enkya era emipiira ebiri gye gigenda okuzannyibwa ku kisaawe ekyaffa Technical Center Enjeru. Ogumu ku mipiira gino gugenda kubeera wakati wa Gomba eyawangula ekikopo kino omwaka oguwedde ng'Ettunka ne Buruuli, guno nga gwe gugenda okusookawo ku ssaawa 6 ez'emisana era gugenda kulagibwa butereevu wano ku BBS Telefayina. Mpira gwaffe gwe gutusalirawo either tuva mu kibinja oba tetuvaamu, so mpira mukulu nnyo ku saidi yaffe. Shortcard eri kuwangula mpira gwo tewali kirala kyonna, so tugenda kunoonya buwanguzi tulabe nga tugenda ku stage ddako. Tuteekateeka okuwangula mpira, so goal zo zijja mu game omwo wanga muntu funa mukisa n'ogukozesa kiba kirina, so agamba tinizo okuba te goal zezimu hapana, wabula tujja tuteekateeka game y'okugiwangula mu ngeri yonna. Ate omupiira omulala gugenda kubeera wakati wa Ssingo ng'Ettunka ne Kabula, guno nga gugenda kutandika ku ssaawa 9 ez'emisana nga nagwo gugenda kulagibwa butereevu wano ku BBS Telefayina. Ebyo ngo bitadde ku bbali ababaka ba Paalamenti abakiikirira ebitundu eby'enjawulo mu ssaza Mawogola baddukiridde ttiimu y'essaza Mawogola n'ensimbi okugiyambako okukola obulungi mu mpaka ez'omwaka guno. Newankubadde nti ssente tukyasonda wano na wali, naye ab'ebweru mbategeeza nti ffe nga Mawogola tweteseteese bulungi. Twebaza Ssaabasajja okukirawo empiira gy'amasaza gituyambye tugatta, era ngaffe ababaka b'e Mawogola tuli bumu okufa okulanga ttiimu y'e Mawogola tugiteeka ku ntikko. Tukiriza era nsaba kino tukigendere nnyo, buli constituency bwetuwayo miliyoni 2 ndoza tujja kutambuza ekintu kyaffe, n'olwekyo nsaba tutekemu nyamaanyi ate twagala ekikopo. Mawogola eri mu kibinja Muganzirwazza, ne Buddu, Busujju, Buwekula ne Butambala.